1856 ettala ya Buganda yazikira anti Ssekabaka Ssuuna II yaggya omukono mu kibya. Nga n'enjole ya Ssuuna ekyabuguma, abataka abamu baatandikirawo okuluka enkwe okwezza Nnamulondo. Mu kwenda ndugga ya keera nkya ewa Katikkiro Kayiira n'ekigendererwa ky'okumumatiza okutuuza Omulangira Kikulwe ku Nnamulondo. Omulangira Kikulwe yali mutabani wa Ssekabaka Ssuuna yali akazaawa n'omuzaana zaawedde mwannyina wa Mukwenda oyo Ndugga. Kayiira yakkiriza okutuuza Kikulwe ku Nnamulondo era Ndugga bw'atyo n'asiibula nga musanyufu. Ndugga aba yaakavaawo ate Nnamutwe Ssebadduka ow'Empindi ng'ayabudde ewa Katikkiro. Era naye ku nsonga y'emu eyo, wabula ye yategeeza Kayiira nti singa Kikulwe atuula ku Nnamulondo, Obuganda bwali bwakusaanawo. Ebintu by'obuwangwa byatanyo banange Ssebadduka yategeeza Kayiira nti wabula singa Omulangira Mukaabya atuula ku Nnamulondo, Obuganda bwali busobola okuddamu ne bulangibwa buto n'emirembe ne gikomawo okw'aboobwe. Omulangira Mukaabya ono eyali ayogerwako ye yali mutabani wa Ssekabaka Ssuuna ne Nnaabakyala Muganzirwazza. Ebyo bwe byaggwa, Kayiira nga yeekobaanye ne Ssebadduka, Kasujju n'abataka abalala baasalawo okutuuza Mukaabya ku Nnamulondo olw'amaanyi, kubanga baayita abagoba n'abataka n'abaserikale bonna ne babawa ebiragiro nti singa Omulangira yenna oba omutaka anaagezaako okwegugunga taalemwe kuttibwa. Abataka n'abalangira bwe baatya ne basalawo okubiggyamu enta. Bwatyo Mukaabya oluvannyuma yafuuka Muteesa asooka bwafuuka Kabaka wa Buganda ow'30. Ddala emboozi tebankadde.